tulinda binwamu yabantu baffe kitwogera kikiri mbantu so okulaba nga tusisinkanye bannange zikimpa nnyo essanyu siri wano okusookera ddala era nasanyuse muganda wange Kasibwe Kapwe bwayagambye tali wano kulwa Bobby kuba kino si kya Bobby kino si kya Bobby baganda bange yes kyewunyisa jo oba oli awo mukama bwe yanoonya anaazanya paati eyo nansongamu yalinga asonga mugwe Kapwe yalinga asonga mugwe bafana siri wano okuba nze nasinga okusoma siri wano okuba ntegera nnyo banjagala nnyo ebyo wano nti kubanga ndi musirikale naye muganda agamba oyitirwa omulalu mudde mukyama baganda bange tuli mu nsi eyakafugibwemu akataano musanvu ensi engagga naye batusiraanyiza singa mukitunuulira mujja kunyiiga nnyo ekyennaku nti bwe baboogera ku Uganda ne bwebogenze mawanga malala bajaga hey, you come from the Uganda edda bayogeranga kwa mini ne bajakuga hey, Uganda Eddie Kenzo Joseph Chameleon nziza bafana Juliana Kanyomozi mwe jefe Uganda so temwe nyoma nga baganda bange tuina ekifaananyi nti amaanyi nnyo naye tuina n'omulimu gw'amaanyi nnyo nga ba artist okukikira abantu bape his youth from him but he says no bad man no sell out. So, let us continue, brothers and sisters. You can be sure that sooner or later we are going to be free. I thank you, ladies and gentlemen, and Kasawe Mgana and the Kapo. I say when song I am a song. Because between October and Maudi, Vanangi, Mudachikezi Dakonga said.